Buli lwakubiri olusembayo mu mwezi nga tugenda kuba tucelebratingangayo omuyimbi omu legend. Ekyo kintu twakikoze nga tugamba charity begins at home. If we don't celebrate each other, no one will come and celebrate us. Charity begins with us. Ffe ne tusalawo tutandike tucelebratinge bannaffe, naddala abo abatusookawo. Kitegeeza ne audience oba bafaani baffe nabo bajja tandikira okwo. Bwe tuteesiime nga tukyali balamu, abantu ne tubabatwalira nga mabugo, ne tubatwalira nga bimuli, ne tubasanga mu malwaliro, enkola tegenda kukola, enkola eyo tegenda kukola. Twasazeho tucelebratinge omwami Kabuye Ssembogga, mwenna mwe mumanyidde ddala. Okutuuka ku lunaku olwaleero, eno yakuna kuva lwe twatandika. Bane saamwekubireko mu bugalo. Mbadde nzala kutwala kano akakisa nebaze Sheebah, kuba Sheebah yandibadde alina omwepanko n'omwerago mungi nnyo essaawa, naye bw'abanga yasalawo n'ajja enkule ze ku mutwe n'aziteeka wansi n'agamba kayingire mu nsonga z'abayimbi, balenza tumwongere mugalo, kubanga yandibadde aga anze ebyo tebinkwatako, mundeke. Naye yayimirirawo. Bigambo bibadde bingi, bantu boogedde ebigambo bingi, naye n'omulanga asigaddewo n'agamba, "Ah, bangi be twatandika nabo nga bamu baavaako oli n'atyo n'aga eh," naye ye n'agamba, "Ah, kino kinkwatako. Twatandika bizinensi eno nga tuli baana bato, tugenda kukaddiwa, tetulina gye tulaga, guno gwe mulimu gwaffe." Nebaza n'abayimbi bonna abatusookawo, abazze batulaga amakubo bwe tuyigiddeko. Bale nsaba kuluse batayimirire, tumukubireko engalo okumala eddakiika nga namba nga tukuba bukubi. Mukube bukubi, mukube bukubi, mukube bukubi. Bannaye, mukube engalo, mukube engalo za Mzee Sebata, mukube engalo. Mzee, tukusiima nnyo, taata waffe, tukusiima.